Kooti Yamajje Makindye eriko abasirikale abakuumi basatu beesindise ku alimanda Mukomera ekitalya ku musango gw'okutta Namukadde w'emyaka 70 Aida Nabwami eyali omutuuze w'esseke mu disitulikiti ey'e Lwengo. Abasirikale bana abasatu ye Abdulrazak Rizuku, Dennis Kashyamba ne Dennis Mugisha nga bonsatule baakoleranga kampuni enkumi ya Saracen Security Limited. Bonsatule babadde mu maaso g'abalamuzi musanvu aba kkooti eno nga bakuliddwa Lieutenant General Andrew Guti era ku misango ebiri ogw'okutta wamu n'obwa kkondo egibavunaanibwa ayongeddeko ogw'okusatu ogw'okulumya omuntu. Wabula abasibe emisango gino gyonna bajeeganyi bwati omulamuzi kwe kubasindika ku alimanda okutuuka nga 28 omwezi ogw'omwenda. Kooti etegeezeddwa nti ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omwenda omwaka 2022 abasajja bana abasatu baalumba Omukadde Nabwami ku kyalo Seke ne bamutta nga baakozesa emmundu ekika kya SMG. Kooti gyegamba nti emmundu ekika ekyo zikwatibwa bitongole bya byakwerinda byokka. Oludda oluwaabi era lugamba nti ku olwo lwennyini baalumba Jemba Ashadu mu kaduuka akaaka Mobile Money ne bamubbako ensimbi obukadde 5 n'essimu ze 2 ze yalina nazo tebaazimulekera, kyokka baamuleka bamutuusizzaako ebisago eby'amaanyi era yakoma ku mugo gwa ntaana. Oludda oluwaabi olukulirwa Kapiteeni Ambrose Guma lukakasizza nti dwe lumaze okunoonyereza n'okukunganya obujulizi bwonna bwe lwetaaga. Bano omusango gwabwe gugenze okudda mu ddiiro ng'ekitundu eky'Emasaka n'emiriraano kisattira olw'okuyiwa omusaayi okuliyo nga kukolebwa abatemuzisa ebijambiya. Enteekateeka ey'okukunganya omusaayi mu ssaza lya Kabaka Buddu enaamala ennaku 5 olwaleero eyingidde olunaku olw'okubiri mu kaweefube w'okutaasa abali mu bwetaavu bw'omusaayi. Okugaba omusaayi olunaku lw'eggulo olwasoose kwabadde mu disitulikiti ey'e Lwengo nga yuniti z'omusaayi 1223 ze zaakunganyiziddwa mu kaweefube awomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu n'ebitongole ekya Uganda Red Cross Society, ekya Uganda Blood Transfusion Services ne leedi eno kya Basafa Majo owuliriza kaakano. Olwaleero abantu ba Kabaka mu Masaka City be bagenda okugaba omusaayi, ate enkya ku lwokusatu okugaba omusaayi kwa kubeera mu disitulikiti y'Ekyotera, ku lwokuna kubeere mu disitulikiti y'Ebukomansimbi, ate ku lwokutaano okugaba omusaayi kwa kubeera mu Masaka City wamu ne disitulikiti y'e Kalungu. Gavumenti ya Uganda ewadde bannakalungu ensigo za kasooli n'ebijanjaalo mu kiseera kino nga olusigo olwa sizoni eno lukubye kkoodi, wabula abakulembeze mu kitundu kino bakukulumye nga bagamba nti ensigo ewereddwa disitulikiti eno ntono nnyo ekigenda okuvumaganyisa abakulembeze mu kitundu kino. Gavumenti ewadde disitulikiti y'e Kalungu ttani za kasooli 7 nga buli ggombolole ewereddwa kilo 10 zigabanyizibwe mu balimi, wabula abakulembeze e Kalungu bagamba nti basanze akaseera akazibu kilo zino okuzigabanya mu balimi mu ggombolola. Namuli Maria Kansala akiikirira Kalungu Town Council ku disitulikiti era nga ye minisita w'emirimu egivaamu ensimbi ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti eno, asabye gavumenti eyongere ku bungi bw'ensigo zisobole okubuna mu balimi bonna. Bannakalungu abasobodde ogifunako mbasaba bannaye ensigo eyo mugikwate bulungi musige temugyonoona tusobole okuganyulwa mu bintu gavumenti byetuwadde. Ate ne gavumenti yaffe bannaye ngisaba eyongereko kuba bannange kilos 10 ze twagabye buli sub-county tezimala. Ate era bannaffe abamu batunenya nti ffe nga tetwafunye. Gavumenti eyongereko ku nsigo gyegabira abantu. Ababaka ku kakiiko ka setteesezo akalondola ebyobusuubuzi, amakolero ebyobulambuzi n'ebibiina by'obwegassi si bamativu n'emigabo gavumenti ya Uganda gy'erina mu kampuni ya Atia Kashuga Works mu kugeraageranya n'ensimbi gavumenti ze yateeka mu kampuni eno. Kampuni eno gavumenti yagiteekamu ensimbi obuwumbi 10,000, wabula ate erinamu emigabo ebitundu 40 ku buli 10 byokka, nga yo kampuni ya Horial eya Amina Hes Mogeshi erinamu emigabo 6 ku buli 10. Mu nsinkano y'akakiiko ka paalamenti kana abakulu mu kampuni eno nga basinkanya akakiiko kano, kizuuse nti gavumenti ensimbi ze yaakassa mu kampuni eno nnyingi nnyo, kyokka ng'ate emigabo gyayo mitono nnyo.
Mwine mpaka lwa mirama nyini ntebe wakachiko kana agambi enti akachiko kakuita buli akwati wake ensonga eno okunnyonnyola engeri emigabo gino gyejagabibwamu n'okubalibwamu gavumenti etuuka okuba nti erina mu mitono ddala ng'ate kampuni eno egitaddemu obuwanana n'obuwanana bw'ensimbi. Kampuni eno bwe yali etandika gavumenti yakwata ensimbi obuwumbi 5.4 n'ebuwa ekitongole kya Nadizo okukolera awamu n'abalimi okusambula ebikando okusimba ebikajjo wabula mu nsinkano y'akakiiko kano onaku lw'eggulo kyazuuse nti yadde nga abantu b'ekitundu ekyo baawaayo ettaka lyabwe yiika 70,000 okusimbako ebikajjo naye Nadizo ensimbi ez'okukambula ebikande wamu n'okusimba ebikajjo ate yaziwa kampuni ya Holia Alunga ye yakola omulimu guno so si balimi abatabibwa ebibiina by'obwegasinga bwe kyala girwa. Ebibiina bino byalina okugabanyizibwamu ebikajjo bino buli kimu kimanye wabula kino tekikolebwanga era abantu baabulidde akakiiko nti tebamanyi ettaka lyabwe we liri n'ebikajjo tebamanyi we biri. Nobert Mao nyini ntebe w'ekibiina ky'obwegassi ekimu ye yagambye nti waaliwo ebizibu naye nga bo ng'abantu ab'ekitundu basanyufu nti gavumenti yabatonderawo kampuni eno. Nobert Mao yagambye nti yadde nga abalimi tebafunye mu kiseera kino naye ekiseera ekijja mu maaso bajja kufunamu n'agamba nti n'abo abagamba nti bamanyi ttaka lyabwe we liri balimba. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ttiimu ya Uganda ey'abakazi ey'omuzannyo gwa cricket eya Lady Cricket Cranes wabula nga kaakano yatuumiddwa The Victoria Pearls esitudde okugenda mu kibuga Gaborone ekya Botswana okwetaba mu mpaka za ICC Africa Women's Cricket T20 Championship. Mpaka zino zigenda kuzanyibwa okuvanga ennaku z'omwezi musanvu okutuuka nga abiri omwezi guno nga Uganda eri mu kibinja B ne Nigeria, Cameroon ne Sierra Leone. Mu kibinja A mulimu Botswana, Rwanda, Zimbabwe, Tanzania, Malawi ne Mozambique. Timu ya Uganda esibudwa David Katende amyuka saba wandisi wa National Council of Sports ng'ekulembeddwa omutende Sisulaji Kalavandra. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omusajja munnamagye eyawambye obuyinza mu nsi eya Jini koloneri Mamadi Dumboya alangiridde nti agenda kukola gavumenti ey'ekiseera ey'ekintabuli era mugatta yagenda okulangirira mu sabbiiti ntonyonyo okuva kaakano. Koloneri Mamadi Dumboya yajeemesezza abajaasi mu gye lya Special Forces ku Sunday ne bavuunika gavumenti ya President Alpha Conde era omukulu ono naye ne bamukwata wakati mu kulwanagana okw'amaanyi n'abajaasi mu gye lyabadde limukuuma. Mamadi agumiza ababadde ba minister bonna mu government ya President Alpha Conde nti tewagenda kuba kya kuba kijanya yadde okuwolera eggwanga kubanga ye yaze kutereeza bintu omulina okumalawo obukenuzi n'obwavu ebadde bifuukidde ddala baana baliwo. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna mu Afrika okutunda galubindi ennyingi ebweru ng'ezijja mu ddoola za Amerika obukadde 4 buli mwaka. Mauritius yakubiri galubindi ezijja mu ddoola za Amerika obukadde 210,000. Tunisia yakusatu galubindi ezijja mu ddoola 550,000 songa Morocco yakuna galubindi ezijja mu ddoola 270,000. Kenya yakutaano galubindi zetunda ebweru ezijja mu ddoola za Amerika 10,000. Rwanda ya mukaga, Uganda ya musanvu, Namibia ya munana mukunonyereza kuno okujjiddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu kya Basa.